Ngenda kuza mwezi mwendo mwezi ogwekumi mwaka gwa 1992 Uganda yafuna obwetwaze okuva ku Bangereza ekyaleka bannayuganda mu ssanyu ery'okwefuga. Mwekyo tuwayizaamu n'abaaliwo ebiseera ebyo ne babaako bye batunyumiza. Omulangira Livingstone Kanaakulya emyaka 85 omutuuze w'ekisaabe Kayunga agamba nti obwakabaka bwe bwasooka okwefuga olw'enkeera Uganda nefuna obwetwaze era nga yali ntujjo y'amaanyi. In the streets have no such inhibitions. They've got a new independence to celebrate, and they celebrate it. Kubanga ekiro kyonna twakimalira mu kusanyuka nga tuvudde Namirembe okusaba kuwedde emikolo ne gitandika. Babaganda okuba nti baafuna okwefuga okwabwe nga 8 okutongole tekyali kingu amawanga amalala gonna gaaliwo naye Uganda gaajuwa yeefuge nga 8. Bingi byakolebwa omwali bendera y'abafuzi b'amatwale ya Union Jack okusiba wansi olwo ya Uganda newanikibwa waggulu. Uganda na Uganda bafuna essanyu nga ssufu teryogerekana. Okukumba kwaliwo okw'amaanyi okutoogerekanako era n'emyaka n'emizinga gyavuga kyali kiyitirivu. Enguudo zonna zaali zitimbiddwa, enguudo nga zikoleddwa, zitimbiddwako, ziteekeddwako ebinankani. Kanaakulya agamba nti omukolo gw'ekkololo yaguliko era nga otuviiridde ku ntono. Ategeeza nti abantu nga bakyali mu ssanyu ery'okufuna obwetwaze, ebintu byasooka ne bitambula bulungi nti naye Apolomiyo Tony Obote bwe yatandika okwolesa obuyinza, eryali essanyu ne gafuuka amaziga okutuusa n'okuwangangusa Kabaka. Entalo ze zaddirira go ge mazima kubanga yego ndi yali alowooza nti obuyinza bubwe Obote yali alowooza nti bubwe. Ategeeza nti ebintu bikyusa nnyo ku mulembe guno kubanga bakulizanga meefuga nga mpawo omulimu lwa gwonna gukolebwa okwawukanako ne guli ensangi zino. Wano olunaku lwaluwangayo buli kintu kyonna gabeere masomero kibeere kiki kibeere kololo giba mikolo egy'amaanyi. Ye muzeyi Abdul Bwama anyumya essanyu eryaliwo nga bendera ya Union Jack esiba wansi ya Uganda ewanikibwa waggulu. Olunaku lw'okwefuga tetwasoma olwo bendera y'omuzungu abaali matwali nevaayo ne tufuna yali bendera eyaffe. Abantu baayisa ebivulu mu Kayunga okusanyuka olunaku olwo baasanyuka mu Kayunga endongo zaalimu. Wabula yeekokodde obutabanguko bwagwawo nga meefuga gawedde bwalumiriza ng'obwazze eggwanga lino emabega. 2005 pulezidenti wa Uganda Edward Muteesa mu katabo ka Ssekanyolya yawandiikamu amawulire agagamba nti Obote ajja gavumenti ku ttaka lya Buganda agisengule ng'olwo batandise okuba obubi. Muzeeyi agamba nti emundu egenda kuvuga fuga ameefuga tugamaze akatabanguko katandise era muzeeyi agamba nti twefuze naye tetulina kye tufunyeemu. Olunaku olwo lwe nasandika okutegeera emundu kuba emundu nali sigitegeera. Obote wanu ng'amaze okuwamba Ssaabasajja Kabaka agenzi 2006 Uganda lino alifudde Republic so ng'ate Buganda yalina Federal. Anyumiza ebyaliwo nga Ssekabaka Muteesa II tannaba kuwangangusibwa okwava ku butakkaanya bye bafuna ne Apolomiyo Tony Obote. Sukaali twamugulanga ssente 65 laatiri ne bakyusa ne baleeta gundi eno kilo. Ennyama yagulanga siringi emu n'ekitundu niyo yatuuka mu kino bigenda nga 2-4. Nkugambye muzeeyi kye yagamba nti kuno okwefuga tetufunyeemu era tetwafunamu. Kibuuka Lumu yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.